Sigwa. Obumu bw'empapula z'amawulire ne bakafuna olulimi Oluganda ku lubogola Ssemba ne Ugachick. 30 years of serving Uganda. Abaganda bali olumanyo n'okukola ekkungu anti buli ajja nti nkonge wuuyo naye munnange bw'otemanya ani akumanyira kiyinzika kitya asibye empongoloni okubulwa enteeko bwe kiri. Bakulu kuno si kwewulinkiriza na kutunula kimpewuukiriza ng'etuuza olubano ku ttale. Akapaalo kano kakutema mpangi na mwanjula kwenasimba engerengetanyi nkube n'engabo y'abalasangeye bano abalaba ku ssebyoto ne kintu. Bamuge mukulike okukuba enfuka y'otulo twengasi bukedde bulungi buno butwerabiza kawenkene ne bino ebiwoyo bya nnamube ow'eggulo kosa n'akala akyakendegeye ensibe ekide. Bannange eyo gye muli biri bitya? Bibara by'munda namwe bagamba nti kaya ya bitalo. Abaasuze mukuba embali olw'okusisinkana mazuuku birungi ebyammwe. Mwe abakyali mu mpingula n'empina mpitulwa mitawaana gyennyini egyogerwako nti naye mujja kugiyitamu. Ke kaseera n'akalembereza kanyinza okubagamba nti ebyammwe Katonda ajja kubitereeza. Weyo tumukubira nzikakkanye ku ttaka abeeko engeri gy'akyusa ebintu bitambulire ddala bulungi nga bwe tubisuubira. Situlwe nnaawo sijja kusata bbala nga sinayituusa ku lukaguzo. Nze Kalondoozi Ssembajjwe Alfred, muzzukulu wa Mutesasire Bukesa Butambala, nkoloza kamwabala musaako. Bulijjo n'ekiyinza okugaana okweyogerera abeera balukandudde naye nze nfaananyi omuwulu ayogera tayogera ng'asinganye mpirivuma. Mukkirize ssemukiti w'embwa ayogereza gwe ate nkwate n'enkwedde okulumbaganya kuuku kanga balimi. Owulidde obuwoomu obuwoomi bw'empapula z'amawulire tukyabwongera. Toseguka ne Ugachick. So tasty, tafuna Ugachick mu makaya sana. Ugachick ku mikola y'ewooma. Ugachick kasuku ne tuta. Ugachick super yasinga. Ugachick, 30 years of serving Uganda. Dala, ntandikide ku New Vision. New Vision wuno ne byalese nkya ya leero. Vision ajide dala nga kubye kukawewa na maulira agali muno dala abo gatunuliza zine entemyo oja kulabira dala ndibete setese ekimala. Wano kumugukiro ne bakulaga ndi saba minisita y'eggwanga lya Bungereza omujja alindira kukuba birayiro. Wuno Rizi Shunaka muyindi Mungereza yaleteddwa ku muko ogwa 13. Ebigambo ebiwerera dala wano mu New Vision oja kubiraba. Aina engeri gyagudde mu manzambu nga kayobya yeteekateeka obulungi anti wewetegekera abagenyi ng'olikayobya owa utuukira mbirungi. Kale wuno aleeteddwa naye ng'asuddeko akamwenyumwenyu ak'okutale ng'ebintu bimutambulira bitege. Rishi Shunaka ebimudiringanako obuzaale bwe weyava ebuyindi n'aba oboolyawo abamusookayo batere bamuteekereteekera embeera ennungi byonna bireeteddwa wano mu New Vision. Kale ne bakulagira ku muggukiro wano nti 1308 ku basomesa bano waliwo abali ku lukangaga olwo olusasula gavumenti tinaye ate tebalina layisinsi. Ebigambo bireeteddwa ku mukago gw'omukaga wano mu Vision. Tebalina engeri gye basala amagezi okuyingira waawo batere batuule mu manga z'abafuna ensimbi ng'ate si batongole. Bibi n'ebigambo bireeteddwa ku muggukiro wano mu New Vision. Kati ne bakulaga ndi Kalondoozi kaliisoliiso wa gavumenti aliko omu ku bakozi ba gavumenti gw'anoonyerezaako. Tyaina ebyobugagga ebikunuukiriza mu 2015 omuko gwe 12 gwe gulaga ebigambo bino. Hakati kalisoliso ne yeebuuza ti ono yaggyawo ebyobugagga bino birabika okufuuka ebyempamatukira yabifuna atya mu mbeera erabika okuba nti tosobola kugigoba bulungi n'ogiggukako. Ne babikulaga wano mu Vision wano ku muggukiro. Ate era ne bakulaga wano nti munda mu ggwanga erya Kenya omukulembeze waayo William Samoei Arap Ruto alina obuweerero bw'eyasudde bannansi b'eggwanga lino Uganda. Bwe yagambye tyaggyewo ekkoligo lino libaddewo ku mataa gasala okuyingira mu ggwanga eryabwe. Ebigambo byonna ne byongera okulaga nti wabaddewo akaseera okuva mu mwaka 2019 wano nga waliwo emisanvu egigaana amata ga kuno okusenga omutalo ogweri e Kenya. Abaakuno ababaddenga bakama amakondo babadde babulwa ngeje bagatwala e Kenya olw'ensonga nti bibibaddenga bizibu bw'otuuka munda mu ggwanga erya Kenya. Bwonna obubaddewo empetero zonna n'obukwakatirwa alabika William Samoei Ruto yazze amazeeko nga muwogo. Ebigambo bye bigenda kufuukira birungi bannansi b'eggwanga Uganda tekuba ayina engeri gy'agenza atoolokosa embeera abaakuno ne bamusiimira ddala. Abamu ne bagamba nti ono omuzibu nnyo era enkola ye y'emirimu erabikidde ddala okubeera nga y'enjogera ey'olwaleero nti muzibu akola bulungi. Kale wano ebigambo ne bireetebwa ku mukolo gw'okusatu wano mu New Vision. Hakati ne bakulaga wuno Alhaji Naduli mutabani we
yafude katinebali tebi gambo tiwa mkulembezo yuguanga yuri kakuta mseveni ya lagide wabeo kudamo kweke nenya umubili guwa mgenzi ebigambo byonna ebyokwekenneenya birabike nga bireetebwa bulungi okunnyonnyola kye kyavuddeko sampolo zino ezamugiddwako zinyonnyole bulungi ebidiringana ku nsonga y'okufa kwe. Kale wuno Alhaji Nadduli ng'aleeteddwa wano ku mukukiro engeri gy'atunula musajja we yatuubye ate bimusobedde era bikyali kkiriza obagaana. Wano ku mukukiro ebigambo bikyawirirawo ddala naye ng'ensonga eno eya Alhaji Nadduli yesinzo kasuka ekkonde vvannyuma wano ku mawulire gano agakulembedde mu New Vision. The Uganda Gazette kano kataba katongole akafulumizibwa gavumenti gulire bukolokolo lijja ligula siringi 15,000. Wakiri buli wiiki baba akenge gye bafulumya kopi eno bw'oyisaamu bw'oti entemyu ojja kubiraba ebyo bitongole gavumenti by'ebeereese. Hakati wano mukulandama ne balambiikiriza wano ne bakwoleka agamakampuni amagye agameruse ne bongera n'okulaga aboogerwako ku nsonga ez'enjawulo n'amateeka gano amagye agaleeteddwa mu ggwanga lino Uganda. Ddala embeera ya kano efuuse katuuka mbu akabona emiryango hakati ntuuse mu Daily Monitor. Monitor biki byakeseza olwaleero era asookedde kumulandira okulaga nti ku mukogo ogwokusatu kwe kuli katikkiro w'eggwanga erya Bungereza omujja alindirira okukuba ebirayiro Rishi Sunak wuno alindiridde nti akoze byafaayo munda mu ggwanga eryo amawanga agaawo gonna galambikiriza n'okwongera okutegeeza nti gwe balinze ono kyebava bateredde n'okumulinda ajje abeeka engeri gy'akuba yakuba ebirayiro okutuula ku ssebugulu y'eggwanga eyo nga ye katikkiro. Ebigambo bibi ne bireeteddwa kati ne bakulaga nti banka zivuddeyo okwogera ku looni ezoogerwako nti mbi waliwo looni eziyitibwa embi nga ebaziwa abantu ate zibafuukira kagumba weegoge. Ebigambo byonna ne bireete wano wano mu Daily Monitor kakati baba naba National Unity Platform naba gavumenti tebalina engeri gye balidde amatereke eri mu kuziika mutabani wa Nadduli Jakana ne bakuleka omusajja wuno erinnya lyalina zibu nnyo ye Majambere oba naye wuno aleeteddwa tibakanganse oli embooku ne motoka ne ziyimirira ne zibuuza kiki ekigenda maaso nti bakuba tibakubira ki tibali bakuba ekyo kimala bibi n'ebigambo ebireeteddwa ku nsonga eyo eyabadde eri mu kuziika. Kati ne bakulaga nti mu kibuga Kampala ebola afuuse ebola 15 be bali ku njolo amagulu bagasibiza ngogo bajjanjaba okusobola okudda engulu. Ebigambo by'ebola bibino ne bireeta abamu okwongera okunyiikala n'okusiba emitaafu mu bwenyi nga bagamba nti batuza ku muggalo. Hakati wano kawamunya ne kagamba nti n'ekirabika aba National Unity Platform bayinza okubanga babadde beetaaga kitu kidogo awo baleme kubaako muntu kubakubamba okwo kawamunya bwe kalambiikiriza. Ebigambo byako bibino birimu okujwajawaza birimu okudongowaza makuumuula oluusi gaba na mawulutundu. Owulidde obuwoomu obuwoomi bw'empapula z'amawulire tukyabongera toseguka ne Ugachick. So tasty tofuna junatuma kaya sana Ugachick kumekala yewoma Ugachick kasukuna tuta Ugachick super singa Ugachick 40 years of serving Uganda. Dala tebina gwa tebina ba kugwera dala kuntu agu nkiyagende dala maso nokuniga okuleta bine bisigalide akati cha mugendo kula kye kino mukwate jolwe liwo omugula kopi oyikudde nkwakwa olotambule ngo nigina kubanga ensonga yo obo mazo kujimaliriza maliriza okusambirira omwachi kadde ka kusimbula ntaizi biyolele mitala leronka kasanti gakute galinge kitembejja gakute nomwaliro buli anabo jatuke kano ke kadde akokuleka gabuka kyalo akube mule iwe namu abafubi mukwate enkwedde mukirire ntokoza mwe muzize izemwa amaaso gatukere ku lukoto tegwali gwa kuwena akulaga nguguru.